waliwo tulaga wulira bulungi nnyo mu kamiti nge mbagambye kaaka atudde Museveni ne group ye bali mu kutya lwaki kubigenda mu maaso mu ggwanga lya Tanzania nibala mu Uganda ne message Kyagulanyi yatambuza bagamba era bategeezezza abantu baabwe nti tugende mpola nti ye kyetwagala tutwalira akantu katutuuke mu kulonda tetwagala kukola nsobi era Mukiibi bamunenyezza nnyo okukola ensobi naye nga ne Mukiibi alina amugamba akole ensobi ezo kati banne bamugambye bali tutwale mpola abantu bantu batuse mu kaluffe tukole ogwaffe 1 bakimanyi nti balina emmundu bagenda kubba akalulu n'ebintu by'okubulookinga oba okukuba oba okukwata Kyagulanyi bagamba basooke babiteeke ebbali mbu kubanga biyinza okuleeta demonstration n'emaliriza ngereesa obuzibu nga n'okulonda tekubaddeewo mbu bo be bafiirwa kati mbu baleke Kyagulanyi akole buli kyayagala deni bamulinde mu kalulu bo bakole kye basobola okukola kye bamanyi kubanga already bamanyi kye bagenda okukola ekyo mukitegedde buli kazi. Mr. President, I hope that you received that message clearly. We are heading to elections, but Museveni and his group, they have already established their results via biometric scan voting system. Just for them, just pushing the elections to happen. That's the only way they can survive, because the moment we go into elections, they know Babakama already have the results, and the moment Museveni is announced that he's the winner, nobody will challenge him. That's what they want to do in Tanzania. Electoral Commission yafubanyo kulangira Musuru ya wangudde bano Tanzania ba Kenya, Uganda ne Rwanda basindika amajembo gamuzeeyo bo baagala kimu legitimacy baagala kimu kyobula bafuubirira okuba nti balina bajeno boogera nabo bakontrolinga abantu Tanzania mbono Suluhu Electoral Commission dangere ti yawangudde bali ko bamuzeeyo nga bakozesa amajje ga Kenya aga Uganda n'aga Rwanda era kye kyamulese kati nadde nabido bagamba wali lwaki Suluhu ali mu Uganda 1 abasinga obungi business ya pipeline bali bagiganye Tanzania era kye kyattisaani Magufuli ne baleta Suluhu bawe mu na Uganda naye mbu wa kabano era ndowooza mu controllingira mu buliri ng'asinzira ku system ya Museveni gyamuwa okugaba omukyalo oyo n'akola ebi but kino kyavudde mu bakigatto banga bakola night shift kino kyavudde mu bakigatto banga bakola night shift abo bulunguto bw'amagulu abiri kino kyavudde mu bakigatto banga bakola night shift mu Kampala abawulungula akawulungutako amagulu abiri bagambye nti Parani ya Mole eyo gyolaba mu Kampala wakati ekizimbe ekyo munnange mbu kya Samia Suluhu Hassan naye nga kisupervisingwa ne kirabirirwa Janet Kembabazi muno bazungiranga abatalina byakola ekiro gyobera nti balandire babanja kuba mukuba kigatto banga bakolera okwo balabako olumu Janet Kembabazi ekiro mu Ttumbi nga zene Suluhu Hassani ku kizimbe ekyo okirambula yoyo mukulembeze wa Tanzania ekizimbe kya Pambu bano bakigatto banga bavuga bode ekiro balabako yo Samia Suluhu Hassani ngazze okulambula ekizimbe ekyo nga bali ne Janet kuno Janet kuwoli ne Museveni kuwoli ate Oluganda bw'olwogera n'Abaswahili bawulira Oluganda kati bakigatto nga bakola night shift azifu landiro de baba banja balaba Suluhu ne Janet nga bazze okulambula ekizimbe ekyo ngera Museveni badalambula ne Muhoozi balambula ebizimbe byabwe ekiro kwolo bakigatto bange bakola ki baamulaba ebisingo bijja kujja abayina more information njabba wa answer era na kigatto wange bwowanga woli ngokola night shift nga waliwo ku star weyo wamuyina footage nsabala mu sindikire so yensonga lwaki bano bayina akakuki akakwataako
out of the bakigato bajja kuleta information kati buno baka njagala mubutegere bulungi nnyo mubuwulire nateze abasajja b'emmenga akakodyo ne kabalema okugwa ne kabaawo ne bakagwamu nateze abasajja b'emmenga akakodyo ne bakagwamu abasajja b'emmengo bafulumizza ekipapula ekivumirira Kyagulanyi mbubonga Buganda kati nenzija neŋŋamba abasajja bano tekipapula kino tekivudde Mmengo si kyamayiga si yakiwandiise kubanga baali badde bakiteeka ku mitimbagano gyabwe olya bulungi nnyo naye tekiri ku mitimbaga bakiwandiise ne bakisa mwanda ground kisaasaanya nti nasuubidde nti Saalonga Mulengeja ne bande bandivudde publicly ne bagamba ekiwandiiko kino fake ekifu no wabula bakirese ne kitambula era ba ena propagandalists bakikozesezza on their benefits kati banavaayo ku kyegaana officially kuba nandebe ku mitimbanga bakote ekipapula bagamba nti ekintu kino kikyamu ne bakireseeyo bo baloza ffe tuli basiru nze nagadde mbatega akakodyo bakagudde mu bulungi nnyo kati ensi etegedde endowooza yammwe abasajja ba NRM mutegedde bulungi nnyo kati wulira wano wetwogerera essaawa zino olunaku lwa jjo akawungeezi munnange Natasha Broadcasting Service ng'etuuza olukuŋŋaana lw'abannabyabufuzi ne baleeteramu ne Secretary General David Ssebuwongoya ne baleeteramu ne mukulu Mpuugamaana Masaayasi kati NBS yategedde ti bwegatta Mathias Mpuuga ne Rubongoya ku ttebo y'emu bayinza okufunya amasaati Rubongoya yamuteeka mu kasenga akake mukulu Mathias Mpuuga yamuteeka ku ppale y'abangi basose kuwa Mpuuga akazindaalo n'atokomo ku mugambo Rubongoya ng'asirise ne bwa Rubongoya akazindaalo kyeyamukoze enkoko ekikola bazzukulu baayo kye baakoze muzeeyi Mathias Mpuuga Nsamba enkoko ekikola bazzukulu baayo mu buyita abaana tali kiddira okumanya abasajja abo bayaaye mwalabye Mpuuga nga ali ku ntebe n'eringa emwokya engalo aziweeweeta azisikaasika ng'aluma amannyo aluma emba nga bamugamba ebituufu kuba yasekola wolokoso Rubongoya n'asirika n'amutunuulira olwamuwadde kye baakoze gundi Mathias Mpuuga Nsamba kyandaze nti abasajja ne badde bagezi nnyo oli omuteeka mu kisi kubanga Mathias yadde asobola okusumulula eŋŋuumi awo lwaki wagenza omulanga yeekyusa nga alinga ng'alimu ensanafu engalo aziweeweeta azisikaasika kyakula yenna tateredde ali bw'ati kati ne ŋŋamba singa yabadde wayusa mu ffumbiro ngo baakuwadde oba singa abadde Jaide ni mwogeza ddembe nga gwe baakuwadde Rubongoya n'akuyisa kati singa baakuwadde Jaide ni oba wayusa mu ffumbiro abo babiri ne bakukwatako bukwasi badde bajja kusuula eddalu naye kati ekyo bwe kyawedde bino kambi bawe naye mujja bitegeera okujjawo nga babisazizzaamu mukubye Mpuugamaana to the extent takyasobola kuyimirira wantu kwogera nti ye wakitiibwa n'abantu emasaka alina kusomba basombe okubeerawo kyatandise okukola kati kwe kusindika poliisi n'amanyi gamuyambeko okukwata bana b'enkyukakyuka video nagitaddeyo kati ki ekiri mu nkuubo kyekino wano wammanga Nyando Yosaferi yagambye Mpuuga nti olabika oyidde obulako majaani ye twagala kukyusaamu tekuki temwewunyanga Mpuugamaana bagambye gye bujjawo katono oba omwaka guno oba ogujja between now and next year temwewunyanga Mpuuga agambye akyusiza obukulembeze bw'ekibiina ng'ekibiina kiwadde Saalonga Mulengeja Owassanya nti ye pulezidenti waakyo ne Saalonga Mulengeja bamutegeeza nti anoonye engeri gy'asobola okusulawo ekintu ky'emmengo obudde yeetegekenga obudde bukyali so either bagenda kimenyawo oba kisigalewo naye nga nkimanyi very soon bwe mudda nti either guno omwaka oba omwaka ogujja anyway nze njagadde kufuna information before
ne muli ati mpogo obukulembeze bw'ekibiina buvuddeko babuwadde oba abukwasizza Saloga Mulenge Jawasanya Kalu Charles Peter Mayiga temwewunya yensonga lwaki namukubira before bwe yaje yagamba nawulire yagamba nti nze ngenda kwesimba kwa mwangasiira bisaanyizo yikaluddewa kankabazanyire wano eddakiika zino zikyaliyo kankabazanyire wano kaakano wano tekali mpigi kano waliwo yali ampalampa mu byonna byenkola njagala kubeera president mbamenye musango gy'ebisaanyizo sibirina oba alowooza nti owa president bwansikirano obwakabaka bwe bwensikirano kati omwami oyo gwe baproposing ambwadde ajje taking over ekibiina kya Mpuuga mbona yafune popularity kati mwewuunya kubanga baagala ono bugobaga era babakiziza mbupuga mukubye nnyo n'ayiika amaviivi bayinza okuwaliriza ono okusuulawo oba okuva mu office gyali mu bukyamu ajje abeerewo obwakatikkira abuleka ekyo muyinza okirabako omwaka guno ogujja anyway nenga mukirinde okujja nga bagenda kimaye balwana information yange bagirwanyisa kati ekyo mukitegere bulungi nnyo kubanga Mpuuga mwamaze omuyiwa eviivi takyalinawo kiddako mumpulire bulungi nnyo ekyo kigenda kujja naye kati buno bakakambu mugambe ng'obudde bukyali Saloga Mulenge Jawasanya Charles Peter Mayiga nkulamusiza kansi nti oli bulungi akali eko kukayimiridde kati asofa kati ekyo si ekikulu kiri nti ofisi wa Katikkiro yekufuula kyoli naye bw'ona ogivaamu ojja kuba tolina kyoli ate ojja kuba bubi nnyo politikale ojja kuba bubi nnyo ofisi ya Katikkiro kati gye weewagamyamu yekyakufudde kyoli yes you are fucking rich oli mugagga nnyo osobola n'okuba ng'osoloza emitwalo egiwera emitwalo 4 ejja $, mu renti wogofuna mu properties z'omu masomero mu akeedi mu malls mu nnyumba ezipangisibwa mu biki osobola okuba nga ototo ofuna emitwalo 3 ejja $, monthly ng'okyali naye bw'ona ogivaamu bw'oti ofisi wa Katikkiro ojja kuba tomanyi na Katumba oye nga ne Katumba oyo akusinga ekyo kyali mu office just yekufuula ekyo naye w'ogiviiramu bw'oti ne Katumba oyo ajja kuba akusinga ekyo tukikubuulira ekyo kime kitegererewo naye nga ku ssente z'ofunye mu Buganda kati kino kyogera publicly bakimanya bakindako obujulizi omwami ono monthly bw'akola monthly collections eza rent fares zaafuna mu properties ziri wakati w'emitwalo 2 3 4 monthly ssente zaafuna mu properties zaalina ku ttaka lya Buganda naye nkugamba eno move yamwe gye muliko etutwalira ddala mpaka mu 1962 nga mulwanyisa Omuganda mwe muzimbe ebyammwe naye kati ku luno mune twabategedde mwenna muva mu ggwanga lyerimu muli Baganda mannya tubula tukyalina budde nnyo Baganda mannya tugenda beesiguukulira omukuomu n'olw'ensonga eyo akatambi kano njala kafundikira nga neebaza abantu bonna abategedde ensi bwetambula n'abo abatannaba kutegeera ensi bwetambula mbaagaliza okuba bakakusaida ennungi mutandika okuzuukuka mutegeere nti eggwanga libadde ligenda kutwalibwa nkidda mbaagaliza muzuuke ku saidi entuufu mutegeere nti eggwanga libadde ligenda kutwalibwa akamunyeenya ke tukyalinawo ke ka Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannayuganda abazuukuse era kyovula balwana nnyo at least bamugyewo waleme kubeerawo omuntu mulala ayingira mu ddiri zaabwe naye njagala bagamba ekigambo kiri ekigambo kimu era mukiwulire bulungi nnyo eggwanga Uganda ddene nnyo ku ffe abaalisookamu baalirekawo abaaliddamu baalirekawo nammwe mugenda ddirekawo naffe tugenda ddirekawo naye abagenda okuliddamu bagenda kusanga eggwanga eryo nga liyimiridde litya era kiki bagenda okusangawo kyekibuuzo tekikola makulu okukola nga balubu n'owunzika nga oyabise bw'abisinga era balubu oyabikira
waggulu mu nnyumba kyandibadde kyankizo nnyo gwe ng'omuntu okulaba nga olwanirira eggwanga lyo okuba batamanya ŋŋamba. Era bannayuganda mwenna gye muli naddala mu Buganda mwegendereze nnyo abantu abazze nga tebamanyi Luganda mu bitundu bwe muli, tamanyi Luswayiri nga n'ebigambo tebikwatagana, mulimu enkwezenge nnyingi. Okumanya abasajja batidde akalulu kabwe kali mu biometrics so si bannayuganda nkiddamu. Abasajja batidde akalulu kabwe kali mu biometrics nira n'abasajja bayita mu masomero gonna ba headmistress ne ba headmasters babayiseemu nga basuubiza wakati wa million 1,200 okukkiriza nira ejje ekapitalinge ebinkumu by'abaana bonna abali mu masomero across the country. This is what is taking place. Kubanga bakizudde mu beetaaga million 8 ez'obululu. Million 8 mbu bagenda ziisa mu biometric scan. So tebajja babuuza mu results zaavudde ludda wanno. Bo baagala kintu kimu kufuna data nga bayita mu masomero. Era ba headmistress ne headmasters mazo baabya ekintu kino babasuubiza sinenjera kubuulira Museveni si musajja musiru lwaki. Ajja basuubiza obukadde 200 mu data w'abaana bonna. After nga government evuddeko abaana bano nga bali mu system bagenda kuba na mugaso ki? Kubanga when you take someone's fingerprints n'ozikozesa illegally kiba kitegeeza nti ozizza omusango gwa nnaggomula. Abasomesa mugenda kubeera accountable, ba headmistress mugenda kubeera accountable ne ba headmasters olw'ensonga bajjujja genda muonera data system tugikebere tugamba ono ya tumunoonyereza nga imaina takirizibwa kukola kino mu mateeka tumubuuze babimugira ku ludda tumusomero gundi headmaster ogenda kukwatibwa, headmistress ogenda kukwatibwa. So buno baka njera busindikira mwenda bannayuganda yesaawa okwenunula teri kudda mabega. Kyonna kyosobola okukwata kikwate ku lw'eggwanga lyo temutya. Bajja Abanyarwanda bangi nnyo temutya kubanga bo bajja kuba bafuluma nga ffe nga tusigala mu nsi yaffe ku lwa Katonda n'ensi yange buli omu akome munne buli omu akole kyasobola. Vidiyo ewedde musule bulungi tujja sinkana ndowooza ku Sande bwe naba nfunye amaanyi. Mweraba.